Ebyokwerinda binywezeddwa wano ku Mutoto Culture Village embali ngabayo betegekera okwaniriza omukulembeze w'eggwanga Yoweri Museveni ku mukolo gw'okusala embalu olunaku lw'enkya. Enteekateeka nazo zigenda mu maaso. Abawomye omutwe mu mbali y'omwaka guno ab'ebulambuli bali mu keetalo. We are 80% well prepared and by evening we shall be 100% prepared. Ensiisira 11 nga zino ze zikiikiridde ebika by'Abamasaaba okuva kuno ne Kenya zaamazedde okuzimbibwa. Omukolo gw'enkya gwa kuggulawo omwezi gw'okusala embalu mu bitundu by'e Bugisu. Abalenzi 5 be bagenda okukomolebwa ku mukolo gw'enkya era nga bamaze dda okuteekebwateekebwa. Yanentegese okukigumira kubanga bamvulirira nnyo, so siyinza kubaswaza lwakuba bambulira nnyo nti ekiso si kintu kyangu. We yakula namubuulira nti twerabira ekiso ky'Abamasaaba. Wookula bagenda okukomola okomolewe olyoke obeere mu Masaaba. Abagenda okukola ogw'okukomola nabo bali Bulindaala n'obwambe bwabwe bwe bamaze okuteekateeka obulungi. Amazina g'akadodi gefuze ekitundu. Baana bawala bano ebiwato babikyusa buteddiza era nga be bagenda okusanyusa abagenyi olunaku lw'enkya lwonna ng'omukolo gugenda mu maaso.